James ebigambo byayogera tugenda kukuba bannayuganda ab'amagye UPDF. Let me warn you guys. Bwe muzannyira mu kalulu kano ne mulowooza nti emmundu ze mulina America ze yabawa ze zisingayo amaanyi kale ate mugenda kulaba ezitannakwatibwako. Bu drone bwe mulaga n'amaanyi gammwe AK-47 bwe mukozesa ne mu creating a way entalo ne mugenda Somalia ne mulowooza nti muli baakabi mutiisa within East Africa. Then we're gonna come in as Americans. Buli nsonda ya Uganda tugimanyi. Buli kintu kikolebwe Kampala tukiyize era tukikole tubadde iginza okutuuka ku ende. Twagala kuba kalulu mu mpola naye ke mugeza ne muleeta effujjo ebyo muzeeyi wa mu byeyewaana nabyo. Uliza muna Uganda byayogedde ono gayi. Bagala kutabula bakola biri bikisuru kino bayiye kino bayiye kiri njagala kubakakasa nti tewaliwo omuntu agenda kutabula wano era anagezako agenda kwejusa kubanga tetutuzanya enderemu yarwana kuleeta eddembe mu nsi muno tewaliwo atusinga mundu wano byokulwana tewaliwo atusinga okumanya byokulwana naye tetukanga bantu nolwekyo tewabawo asumwasumwa bwayagala kutabula kubanga agenda kwejusa era byonna bifuna ebikisulusulu ebiri eyo bagala kukola kino bagala kukola kiri bagala kukola kiri bakolagana baani ab'ebweru muyinza kukolagana okuja simanyi guno nakolagana naye ebweru agenda kukyusa ebyawano ugenda kwereetera olumbe lw'obwereere. President Museveni byonna ebigambo byayogera byakubagana okukubaganya bannayuganda teriiyo kigambo kyoyogedde kitayogerwangako. There is no any action you're gonna act. Teriiyo kintu kyogenda kukola kitakolwangako. Museveni kemugeza ne mukwata mu kalulu muli bafu. Ffe tetwetaaga kujja ku ground. Ne Libya Gaddafi bw'atyo bwe yayogeranga. Saddam bw'atyo bwe yayogeranga. Bino byonna baabitiisatiisanga abeewaabwe. We told them no airspace. We're going to use the space. We're going to destroy everything that you have. Do not threat Ugandans. Enough is enough. We don't want your leadership. We don't want the way you lead Ugandans. We don't want the way you're killing Ugandans. We are Americans. We traveled to come and train how to fight you guys. Twayogera n'abasajja bano balekeraawo okukuwa emmundu balekeraawo okukuwa ssente kati obusungu bw'olina oli mu kutugumbula bantu baana b'abantu bannayuganda oba oli munnayuganda va ku ntebe mirembe tufune munnayuganda omulala tufuge tetufuddeyo baani naye togenda kutumanyira kutuuka wano kututiisatiisa na bumundu mb'olina amaanyi mangi nnyo. Tubulireyo olutalo lwonna mu East Africa ni yali agezezaako okulwanyisa Uganda gwogenda n'otinkula entalo okole ssente mu World Bank era bwe twabirinnyamu nabyo ne bikusala tosobola kuddamu kutandika olutalo lwonna within East Africa but there gezaako kintu kyonna kyonna okwate mu kalulu ffe kitwagala okugamba. Major Frank Musisi yakugambye tetugenda kutuula nga bannayuganda battibwa. These are the ranks we've been looking for. Tusooka kufuna ranks. We speak as army guys. Temugenda kutumanyira kulo tugenda kubakuba bukubi. Temugenda kusigaza kintu kyonna. Tugenda kwokya buli kintu kyonna ebizimbe byammwe tubimanyi amaka gammwe tugamanyi apartments ze muzimbe tuzimanyi. We're gonna destroy everything that you own. Dare play with the votes. This time, mumuzanyira mu kalulu muli bafu. Ebyo byotutiisatiisa byadda. We don't need to come on the ground. We're gonna use the space. We're gonna use the space. Vako ebyo byemutraininga, ebimundu bye mulina ebikadde ng'obikozesa mu mawanga amaloofu ne mu ssente. Muzeeyi, bw'oba ng'otegeera Oluganda wuliriza bano abakuwa audios zino n'oziwulira kati tutegeera owulira bye twogera. Then let us speak as army.
gezo okwate mu kalulu muli bafu mbusimanyi olwanyirwanya entalo teriyo muntu yenna yali alumbyeko Uganda gwogenda n'otinkula entalo mu Somalia gwogenda n'otinkula bannakenya n'okuba embassy za America mbu bakuwa ssente kubanga gwoli wakabi nnyo ebyo byonna twabibagamba ne zino ssente za covid twabagambye tosobola kuddamu kufuna ssente totiisatiisa muntu yenna kyobbye kimala bw'oba osobola sibyamu ebibyo genda naye buli kintu kyonna kye mulina mu Uganda mukwate mu kalulu mugenda kulaba vu tugenda kuddayo wansi ffenna nammwe naye nga temugenda kusigaza kintu kyonna mukwate bukwasi mu kalulu ebyo byozzo tugumbula abaana b'abanno lekeraawo ababo nabo bantu nabo bawulira sasi naye mu masasi g'olina mulimu essasi lyo bwe baba nga tebalikozesezza gwe kwata mu kalulu ojja kufuna agaffe tukugamba bugambi tukikugamba bugambi ebibadde wonna byewewana nabyo ebyamagye tugenda kukukuba Ugandans temuddamu kutya musajja ono tumulaba tumusomye ennyumba yo tugiraba. We can tell you everything about your house. We can tell you everything about your businesses. Everything, we know them. Tulowooza nti America tebali mu Uganda. We've seen everything that you own. Everything you have, we've seen everything. We're going to burn them down. We're going to burn them down. Ugandans temuddamu kutya musajja ono tugenda kumukuba gadde okwate mu kalulu. Abatiisatiisa Uganda tugenda mujja kukyejjusa togenda nagwenda kwejjusa bejjusa gwogenda kusiirira busiriizi bino byebigambo byebimu mu bataliize byayogera lwaki temuyiga lwaki temutegeera okuŋŋanyiza abantu ku sente zaffe sente zotambuliramu sente zaffe sente zogaba sente zaffe bannayuganda bagaba sasula omusolo bafa mbu Uganda tegenda kutabanguka kiki kyoyogerako buli kintu kyonna kirina kitabangufu abantu bafa abantu tebalina ddagala gwogula byemundu abantu tebalina mmere gwogula byemundu abantu beetaaga mirembe ogaba ssente kati oli wano okutwewanirako wenna okutuse Museveni omukazi wo mulwadde naye kenyini oli mulwadde n'abakukuuma balwadde ne mutabani wo mulwadde mugende muddemu ebyo bye mwabba teri agenda kubalondola ffe twagala kukyusa bukyusa omuntu tasobola kugula sukaali mu nsi ye abantu tebalina ssente mu nsi yaabwe kati oli wano otumanyira mu myaka 35 oira okyayagala kutumanyiira mbu tabangula Uganda ofudde who are you a rock n'olwazi waliwo ebyuma ebirwasa gezo okwate mu kalulu awo ojja kumanya nti tulina grade ezaasa embazi enjazi tugenda kukukuba. I speak as American. I don't need even to come down on the ground. We're going to use the space. And I promise you, Frank Musi warned you. This is it. We mean what we say. We mean it. Kino kiyekolera eggulu bwe mwali asente za Global Fund. Ezo zonna tuzoogerayo ne zino eza covid zaweddewo temugenda kuddamu kufuna ssente. You've taken too much. Naye gezo okwate mu kalulu. Buli kintu kyonna tugenda ku kyoki. Tolina mafuta ge wewana nago, tolina ssente ze wewana nazo, leka emirembe mu bannayuganda tugenda kukukuba. Bannayuganda bw'oba owulidde eddoboozi lino lyongereyo, buli munnayuganda alina kitegeere, tuli bagumu, tugenda kukuba gaayono, tumuwadde ebbanga eriwera, tugumiikiriza ekimala, buli kaseera obadde otubba, naye tufunye we twesigama ku luno tugenda kukukuba. Olwakatonda n'ensi yange nsaba buli munnayuganda weereze eddoboozi lino. For God and my country, I love you guys.